Tusinzira Kampala Uganda katusubiye muri bulu nyo mujibale kuje mukwasaganya. Ah muri mutia obula mbugamba chi tuli kuzira omusabo munana munana chinana munya nzavu mu mchenda mutano Rose Construction ekola kubya kuzimba jinonyeko ejako kwasaganya zisonga zo kuzima. Nze waso Emmanuel tuwe jimbanga yo kubanga kutusako bina bita kubanga manya atenge digawe Cliffsari yabera ku kamera nokuteka ifani byo olabako nokubanga azanyise chintu chino bulungi dala edigawe Cliffsari ngabuli jo. Oluvanyuma lw'okulaba eggulire eryatuuza ennyo ku weekend nga Dr. Jose Chameleone celebrating emyaka 40 mu gumu. Ma birthday twagerabidde. Focus yona neegenda ku Dr. Jose Chameleone ne Bebe Cool ebintu bye bakoze eby'enjawulo ebyasanyusizza abantu. Abantu abasinga basanyuse nnyo olw'okulaba Dr. Jose Chameleone ekyo kye yakoze. Bebe Cool kye yakoze ekyokugenda n'akula Dr. Jose Chameleone birthday, surprise birthday, omuli okumwetikira keeka okugijja ekiwatule okugitwala ali ku ntebe roodi. Munnange kino kyakyamudde abantu kubanga beewunyiza nnyo mwami Moses Sali kubanga yakoze ekintu kino. Naye nabagambako nti Dr. Jose Chameleone ne Moses Sali they are the same people. Moses Sali yomu kubatekamu Chameleone sente okumufuula kyali because yainawo ate haso ya music bajitandika bonna. Evolution ya music mu Uganda wano eri wakati wa Kamili, Bebe ne Bobi. Kati munange Dr. Jose Chameleone nifanyumula kufuna esanyu okuva wa mukwano gwe Bebe Cool. Kamili yasaze unagama ati mu butuufu agenda kuteekawo agenda kuteekamu amaanyi n'obuvumu n'okulwana utalo amaanyi nnyo asobole okulabika nti addamu okugatta Bebe Cool ne Bobi. Kamili n'okikola otya? Jukira bano bombi mikwano gye. Bebe mukwano gwa Kamili ne Bobi mukwano gwa Kamili yeta bayinako obuzibu okukolagana nabo. So currently agamant is going to make sure abagatta. Kamili yatugambye nti omulembe guno kwe tuli bakuze tebakyalina budde buddaawo okulwanagana, tebakyalina buddaawo buddaawo okulwanagana nga bwana buto bwana bwa njala. Kamili agamba bakuze. Bebe akuze alina famire, Kamili akuze alina famire, Bobi akuze. It's high time bade mbakolagane. Kamili has a belief nti ebyokulwanagana ebalimu n'ebyokukolana byali budda byaliwo bya myaka mito. Naye saagala weerabire otawolwa Bobi Wine ne Bebe Cool lwava mabega. Kuva gye bava nti omuya alenga sulamu apakololo ng'omulala sula eno kamu kya wansi. Ennyimba ze bakuba nezijanga jja zibawula. Political ideology okubanga omuwa gavumenti omulala opposition zizenga zibawula. Ezzalawo lyokka lizenga zibawula. Ebyobugagga bye bakoze bizenga bibawula. Amagezi n'okuloza nti buli omu ye mugezi ku munne kizenga kiba kyankalanya. Kwegamba ebize bibawula bingi nnyo era nga lunye Bebe akulaga nti yetayagala Bobi lunye ne Bobi akugamba nti ogaye simukola ki simutegeera era abeera mukwezalawa. And the time music waabwe abadde atambulira ku nsonga za kuvumagana zokka nga wotawulidde Bebe kuvuma kujerega Bobi. Bobi music azo tatambula bulungi nnyo kati nga onakuwa olimbo olukuwona munne ne tulinda olwoli replay gye mulinda buli kaseera buli mwaba akasukira munne omuliro up to now empalana yongera okwongezi kubanga ekula